Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda, anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe. Kabanda Musoke ow'Ennabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo, nze nkobozaako nateera olunaku olwaleero. Kansuubire nti munnange oli bulungi. Munnange nno olunaku olwaleero nzikiriza nkutuuseeko bino nabyo bimanye, anti munnange ensi Buganda tulina kutambulira mu kumanya, okwejjukanya nakumanya. Kati nno munnange waliwo kalimagezi omu yagamba nti emirembe gikyuka, naffe tulina okukyuka nagyo. Olabye obwakabaka bwaffe n'ekika nga bwe bwali butambulira awamu. Weewaawo ebintu bingi bikyuse emirembe nga bwe gizze gikuuliita. Ekirungi obwakabaka n'ebika byaffe bikyaliwo. Abantu b'omulembe guno tulina okusoomoozebwa kukuno kwe njagala okukulaga. Obwakabaka n'ebika byaffe tubyagala nnyo, naye tukoze tutya ebintu ebyo eby'omuwendo ennyo ku Buganda, anti bye byawula Abaganda ku mawanga amalala, okulaba nga tebigenda na muyaga? Ebika bya Buganda ge maanyi ga Buganda, anti byonna birina entabiro emu, ye Ssaabataka, empologoma ya Buganda. N'olwekyo essaawa etuuse tuzze amaanyi mu bika byaffe, nga buli kika kyekolamu omulimu, nga kitandikawo ekibiina ekitereka n'okuwola ssente. Ate bwe tukitandikawo tubeere beesigwa, tuleme kwebba. Ensi weetuuse kati etambulira ku njogera z'abajjajjaffe ezigamba nti abasajja kikere kyejja kyokka mu bunnya, obwavu mpologoma bw'oteerwanako ekulya, wamu n'okwegatta ge maanyi. Twegatte era tweyambise obuwangwa bwaffe okwegaggawaza. Okugeza, tuyooyoote embuga enkulu ez'ebika byaffe, tuzituuse ku mutindo ogw'ensi yonna era omutindo ogwesiimisa, zisobole okusikiriza n'abalambuzi era tufunemu ku kasente. Ensi nnyingi nnyo kati ebyobulambuzi bye biyimirizzaawo era bye bibayimirizzaawo. Ekirungi Buganda eri mu masekkati, omulambuzi oluva mu nnyonyi teyeetaaga ate kutindigga ggendo ddene okutuuka ku mbuga z'ebika byaffe enkulu ddala. Eyo nno gye tulina okuzimba obuyumba obw'ekinnansi obulungi ennyo obusikiriza abalambuzi, ne tubafumbira emmere yaffe ennansi era mu ngeri esingayo obulungi. Tusseeyo ebitabo n'ebiwandiiko ebikwata ku bika byaffe mu nnimi za kuno n'ez'ebweru, ssaako entambi za vidiyo ezooleka ebyafaayo by'ebika byaffe, ebifaananyi n'obujjukizo bye tuguza abagenyi. Waakiri buli myaka 2 buli kika kikole omwoleso ogw'ebyobuwangwa n'enkulaakulana, ng'essira gulissa ku kulaga nsi, abaana n'abazzukulu ab'ekika ekyo ebintu ebitenderezebwa bye bakoledde eggwanga lyabwe okuliyamba okugenda mu maaso, nga mu byenjigiriza, ebyobulamu, saayansi, okuyiiya n'okuvumbula, ennyimba, katemba n'ebirala. Ssaako essaawa ekoonye okweyambisa ebika byaffe n'ebyobuwangwa byaffe ebigagga ennyo okubikolamu ssente empya n'enkadde. Gwe tolaba Banigeria bwe batunogamu omusimbi omuyitirivu ennyo nga batunda ebyobuwangwa byabwe nga bayita mu firimu zaabwe ez'Ekinigeria? Tweyambise ebyobuwangwa byaffe twejje mu bwavu. Mu kiseera kye kimu ebika n'obwakabaka bwaffe bujja kuba bweyubudde, anti buli kika kijja kubangako n'omutemwa ogw'essalira gwe kissa mu ggwanika lya Buganda okuva mu by'obulambuzi n'emyoleso. Kino kinaatuwonya okulagajjalira ebika okubadde kusibuseewo mu kakyo kano, nga bangi beebuuza nti nfuniramu wa ku kika kyange bwe nnyonoonerako obudde ne ssente, Bwe nnyononerako obudde ne ssente zange? Abange, tudde ku nnono, embuga zaffe tuziyooyoote tusobole ate okuzeenyumirizaamu n'okuzeesiimiramu. Omanyi munnange, nkugamba nnyo nti ekikyo kye kikyo, evviivi lye likutikka ekinywa ky'enku. Naye nno nange siibisuseeko wano okuggyako okukukwasa liiso ddene Namugereka akunkuumire, nange nzire Nabalanga Bukoba Kyaggwe, tuddiŋŋane ate mu kitundu ekirala nga nkuwa ate ebirala. Ayi Katonda, kuuma Nnamulondo.